Waliwo omusajja yabuuza omwami we eyali girlfriend we n'amubuuza nti waddawa ex waddawa zangola bebwe nyirira. Now waliwo Katemba agenda mu maaso bakyali bange. Katemba ono ali wakati wa Lwasa ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi. Olwaleero Diana Nabatanzi avuddeyo n'asaba eyali ex boyfriend we amanyikiddwa nga Lwasa Emmanuel Kaweesi amugye mu kamwa ke ng'agamba nti oba oliawo Mukama yasobola okuba nti amutambula oba okumugya mu bulamu bwe olw'ensonga. Talaba lwaki omusajja ono agenda mu maaso n'okuba nti amulemerako. Wetwogera waliwo olutalo wa Diana Nabatanzi ne Lwasa. Haliva maki nti omukyala ono atagezezzaako okuba nti asirika ebiseera ebisinga. Ngenda kwebaza Sister Diana nti mu bakyala be nalindabye abakyala ebiseera ebisinga boogera nnyo to provoke men, ogezaako okubalaga nti bo oboolyawo batuufu oba bakyamu. Sometimes women do a lot of things okugezaako okuprovoking abasajja. Naye mu situation ya Diana agezaako okulaga nti asirika ate nga bye yalikoze Lwasa yagenda mu maaso n'okuba nti abikola. At the age of 40 or 50 ejamukulu amanyikiddwa nga Lwasa mbadde nsuubira okuba nti asobola okucontaining eno situation n'okuba nti obaoliawo taati ng'abantu balala n'okweswaza nga bwe yeeswaziza. Omukyala ono olunaku lwaleero avudde n'asaba omwami ono okuva nti amugya mukama wake obutamwogerako nnyo kubanga agamba nti omwami ono yatambula n'ava mu bulamu bwe olw'ensonga. Lwasa agamba nti ono omukyala yali mubbi, yamubba ebintu bingi mu nyumba, yamubba sente, n'amubba omukwano, n'amubba emotoka, n'amubba ettaka n'ennyumba. So n'olwekyo olutalo luli alukyagenda mu maaso naye nga Diana abaddeko nekyayogedde olunaku lwaleero. Zikiza nkwanirize ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamoli amanya n'eddoboozi bamutantambi Jimso namba nikibwe ya Maxudi Junior gwebalekwa nti otambula nange okunjagala, okumbereramu, okunkuuma, okunsubscribingira, okunsupportinga, okumpa ne kumajja muganda wange nange neneeyagala mpulampula n'ogamba karich bweya kange kakawee ky'ekkumi ekyabiri kabeereewo bambi big up on yourself day nkwagala nnyo. Now zikiriza nsobole okuba nti nkutwala speedy mu nsonga za musajja mukulu amanyikiddwa nga Lwasa ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi. Diana Nabatanzi is a TV star akola ku TV amanyikiddwa nga BBS Telefina eyaffe eyawa neya Buganda kukatala okuba nti azannya emizannyo ng'ono omukyala mu lufutifuti oyinza okumuyita actress omujjuvu owettabu. Now bafunamu obutakkanya nga nawe bw'obimanye nti mu relationship waliwo lwekituuka nekigaana n'obigezaako nga bigaanye kati ebya Lwasa byagaana. Lwasa bwe byagaana nayagala ate okwefuulira ate Diana Nabatanzi. Kati Diana Nabatanzi olunaku lwaleero avudde n'agamba nti nedda ssebo ngenda kusaba mukwano gwange onveeko osobole okuba nti otambuza obulamu bwo nga ggwe Lwasa osobole okuba nti onviira mu bulamu bwange n'okusobola okuba nti obaoliawo nange neeyongerayo kubanga ogenda mu maaso n'okunjogerako mu mawulire ku radio ne TV nga bwe nakubba, nga bwe nakutwalako sente zo, nga bwe naye ng'ate bibaawo kubanga nange mu process eyo nali mukyalawo era nga mukyalawo oli supposed okuba nti omukolera ebintu ebyo bwolina okuba nti bibeera. Mu kusooka bano nno ababiri basooka kwetsanga ne bagamba nti oyo nze simwagalangako oyali business partner wange nga bumanyi basita bwe babeera ab'e Uganda ne mu nsi yonna. Kyagenda okumaliriza nga kyabise nga kiyulise nga obutami buvaayo bulaga nti bano baliko ensonga ze batuukako. Recently waliwo olutalo nga ne Lwasa asuubiza okuba nti ate bifaananyi erya Diana Nabatanzi ebyobwerere weŋŋambira abakyala b'e Uganda okugyako ng'olina ekikyamu ku mutwe tolina nsonga lwaki weekubya ebifaananyi by'obwerere oba okukwata vidiyo y'obwerere n'ogisindikira omusajja okugyako ng'olina akatuli mu mutwe nga totegeera. But according to the history I have nalaba banita Fabiola Barobina Mweruka Badesire Luzinda Clestio Tuhaire ndabe Betty na Tiana nga bafeesinga ebintu bye bino ndaba Hana Sule musajja mukulu amanyikiddwa nga Jack Pemba gwe yagenda mu maaso n'okuba nti atera sex tape ye ndabye ono Shamimu so like nga vidiyo zigenda mu maaso ne recent omwana wa Bumbusi vidiyo zage zimaaso n'okuba nti zifulumya. Lwaki ofuuka dance? Lwaki osiruwala n'otakozesa mutwe gwo newekubya ekifaananyi ng'oli bwerere n'okisindikira omusajja? Lwaki takulaba nga oli bwerere dhani okusigalawo bw'omusindikirako ki?
Are you stupid? So don't let your bawala mwe mugene mu maso n'okubikola mujja kudibira kuluja. Now, like was I'm threatening a den and never dance. Olw'okuba yakwata ebifaananyi n'abimuwa. Omuntu ku alina amagezi ng'olina high caliber ng'otegeera weekubye otya ekifaananyi eky'obeere n'okisindikira omusajja. Kudiruti. Anyway, kankomaawo. Soke tusobola okuba nti tweyongerayo. Naye gwe bampuliriza nkugambye tewali true love, like a true love tekuzibanga kubo. Kubanga abantu bwe banyiga obiseera ebisinga obungi obusungu bututwala ebirowoozo olinakwata ekifaananyi kyonakisindikira kyaliwe ne bakita. Olinakwata videos ze mwakwata. Lwaki ohavinga ogawavinga ensonga z'ekikulu n'okwata video kiki kyoyagala nnyo okulaba kyotalabangako? Lwaki temweraba nga mubikola? So, bebyo, rasa ngana maso nukutisa tiso mchala ngaba gendo kuta video, ngalibu erere, mchala mkambye ntani, vako, nesonyiwa, kugamba kule chali wangele nari yeyo, teweku ya ifana nyibiyabu erere, nubisini kilo mchala obo mwami, kumanga dendo kutade ifana nyibi jafuruma, oswaze familia yo, oswaze abana bo, oswaze baganda bo, nesiona, ekulabe. Bye bye, bambita Richboya, Max Udi Junior, yankoma onezuwe na mpati tu, olono tsobro kwanti kutusako bichi bebe, bebe yabade afachi, zuwe na avude ya yugela chikubulamu wa bebe, nesongolachi ya funu sete, obulade wa mkute, bitu kwanti ugela kumpula mpula. Bambita Richboya, kankome wano, onaku ulwarero.